Zimbala museko mukwanja ngamena abe kumide ku KMF channel okwesha manyi gwa subscribe inze gwa like inze gwa comment inze chimpesa nyu ndaba ngo subscribe nga bwe ndaba ngo like nga bwe ndaba nga okometinga so no nawo eyakatweyunga ko eno KMF channel kusako byandagade okumanya boba oliyo ngo ene ekirozo kikola ki ekingira obulunzi nkoko so mbadde nkusaba tona subscribing nga notification button nga tokola ki nga to missing video tuba tukoze ekize tuba tu uploading zeyo nawo eya subscribing dambadde nkusaba olaba video eno girekere ku like tulabe nga yeyongera mu bannaffe abali n'ebirozo byebimu ebiringa ki ng'ebyaffe onako eno muganda wange nkoze video eno waliwo omuntu omu eyambuuzizza ti mbutuufu onzikiriza you advise me to take a loan bwe mbanga ndi mu poultry farm ompa advise okubanga nfuna loan oba nfuna ssente nenyongereza mu farm yange y'enkoko ngenda kugamba nti ye kubanga business yaffe ey'enkoko oba poultry business efaanagana ng'ama business amalala nti gonna galina okuba ne strategy galina ne plan oyinza okuba ng'okoze business ey'enkoko naye nga mutuufu okimanyi ti plan yange mu myaka 3 njagala ebeere ku level ki njagala ebeere ku level bweti kitegeeza byonna biba mu plan yo oba ojja kwetaaga okubanga okula naye mu kukula kwa byonna osobola okwesanga nga mbutuufu waliwo wewandisaanidde okubanga okola ki ng'oyingizaamu ssente newezandibadde nga za bbanja naye olina okusooka newetegereza ebintu bino wammanga oyagala kuyingiza ssente mu bizinesi yo nga mbutuufu omaze okugikakasa nti esobola okusasula ebbanja eryo omaze okukakasa bizinesi yo nti mbutuufu kati wano wentuuse ne bwemba nga mbadde nina ssente wenzijje oba wenzijja ne zigwa nsobola okusasula ssente ezo nga ne wemba nga mbadde na wenzijja nga tezimaze kukola tugambe tezimaze kukola ne ziba nga oba zigudde bizinesi eno gy'olina okakasa nti esobola okusasula ssente ezo kubanga twagala tulabe nti looni eno ogenda kusinziira ku kiro ogenda kugumira kuki okuyingiza looni muki mu business kubanga ogenda kwesanga nti oyagala looni ne business yo nga naye ng'omuntu emaze kulemerera kigenda kuba kya bulabe kubanga ku kizibu kogenda okukola ki okwongera ekizibu business ekulemeredde kuki esooka tolina plan esooka tolina bitabo ekyokubiri mu butuufu n'embeera y'abakasitoma bowoogiraba ya lusoobosoobo olabye ddala nga business mu butuufu gweyagala ssente zijja oyongereko naye nga tonakakasa ti n'amagoba genkola gasobola okusasula ewantu wenzijje looni nga newemba nga ssente ezo badde nzijjo ne zigwa kubanga omuntu yandisaanye okuba nga yeewola ddi ssente mu bizinesi kubanga nze ngenda kitwalira wamu mu bizinesi naye wadde tulimiridde muki mu bulunzi bwa nkoko bagambye obulunzi bw'enkoko bufaanagana nga bizinesi ki endala nti mu butuufu mumanye nti abantu bonna abaagala okukulaakulana babeera beesigamye kuki ku mabanka naye bagenda okutuuka okwesigamayo ng'amaze okumanya nti mu butuufu bwa byonna ssente zenzijja wali si ze zigenda okukola okusasula ezigenda okukola okusasula ziva wano zino ssente zenzijja wali zigenda either ku expandinga oba kungulirako mashini zezimu oba kunkolerako ebintu ebyenjawulo naye nga siwo olina okusooka n'okimanya nti eno bizinesi gy'olina kweyo embeera eriwo nti esobola okusasula banka ne bw'oba nga ssente zojjeeyo oterese entereke nga teziyingidde mu bizinesi ate era nga kyandibadde kirungi n'omanya nti bwemba nga njagala kujjayo nga njagala kwewola ssente nga ngenda kuzzayo almost oba miliyoni 2 buli mwezi kyandibadde kirungi ng'amagoba g'ofuna ga miliyoni 4 lwaki nandigambye nti kyandibadde kirungi ng'amagoba g'ofuna ga miliyoni 4 nti olw'ensonga zino seze tugenda okujjayo tezigenda kutuyamba mu bizibu wabula zigenda kutuyamba kukola ki ku expandinga bizinesi yaffe kugikuza kugigaziya tugambe nti oli eyo okoze faamu yo ya bulunzi bwa nkoko oyagala kulaba ng'ova ku nkoko 2,000 ogenda ku nkoko mmeka 3,000 kitegeeza nti enkoko zino 2,000 z'olina zisobola okuyambako okusasula banka eyo ne waakubadde sente ogenda zijjayo kubanga oyinza okuba ogenda kuzijjayo ng'olw'ensonga bagenda kuwaza awamu
kubanga bino ebintu birimu enjawulo nti osobola okukeera ku makya n'oyagala okuexpandinga faamu yo naye ng'egenda kwetaaga ki essente ezaawamu naye nga ne wano zisobola okuvaho naye nga wano wagenda kwetaagisa akaseera kati okibanga wano wagenda kwetaagisa akaseera wano banka weekola ki wejjiramu naye banga esobola okuwa ssente ezo ezaawamu n'obako ebintu by'ozikozeeko then zino bizinensi zo ne ziba nga zisobola okuvaamu ki ne ziba nga zisobola okuvaamu ssente zo ne ziba nga zikola ki nga ziddayo naye nga tosobola kgenda n'ogamba nti ngenze kuleeta ssente za banka nundemu enkoko ntandike okuzisasula ogenda kwesanga muganda wange ebintu bino mukimanye nti buno obulamu mwe tutambulira mulimu ebintu ebikola ki ebigwa bitalaze byotasobola kusuubira nti bisobola okukugwako yes tetukisabira nti bigenda kukugwako naye manya nti olina okubanga nabyo okola ki obisuubira biki byensuubira ebisobola okunviiramu ssente okusasula banka oba okusasula looni si kirungi kuleeta ssente za banka ng'ate zennyini zogenda okulilayingako okusasula ndowooza yandibadde nga point enkulu bw'oba ng'ogenda kuleeta ssente yonna ng'ogenda kugyongera mu bizinensi sooka omale kukola we ziva bw'omanya nti njagala kufuna looni nga nzizayo kakadde buli mwezi sooka omale okukola akakadde ako we kava ogenda oleeta ssente ziri zisobola okuyambako okukola ekintu ekirala era nga nakyo kisobola kuba nga kyegatta ku byanfuna byo naye nga omaze okumanya nti akakadde kano ko ke baagala oba banka keyagala ko wano weekali kavaawo buli kaseera naye si kubanga ogenda kuleeta ssente oziteeka ewantu nga banka egenda kukusaba kakadde nga naye mu butuufu mwezo ssente mwogenda okutandika okuweesa akakadde singa ofuna obuzibu ogenda kwesanga muganda ng'okoze eki ng'otomedde embeera gy'otajja kukola kikusobola awo bw'osanga nga mu butuufu banka yakutte eki ebintu bye kubanga yali laayinga ate ku ssente ennyini eya banka njagala mumanyi abantu bano abasajja abagagga akastrategy ke bakwesanga bagenda mu mabanka okwewola agenda n'asingayo ekizimbe kiramba naye ng'ekizimbe kyasinzeeyo ekyo era kyekivaamu ssente zakola ki zasasula naye nga ziri ssente ze bamuwadde tazireesa ate kuziteeka ku ekyo ekizimbe kyennyini azireesa agenda azimbemu ekizimbe ekirala awo ojja okumwesangira nga ye alina ebizimbe ebiwera ebitaano ng'ekizimbe kyamala okuzimba kyazza mu banka oba poloti gyamala okugula gyazza mu banka n'abanga asobola okulaba nti wenziza poloti yo ne bampa miliyoni 10 enkoko zange zo zisobola ozisasula we bampa miliyoni 10 ngenda kugula poloti endala naye nga kyayagala okumanya nti mutuufu embanga nkozesa nkoko zange zino okusasula banka zisobola okukikola kubanga oba otandise okwongerako ki wetuba nti oba otandise okwongerako investment zo kibadde kirungi kukozesa banka ng'otuuse mu mbeera eyeetaaga ki eyeetaaga obuyambi ate n'ogenda mu banka kiba kibi nnyo ogenda mu banka ng'ate oli mu mbeera yeetaaga buyambi genda mu banka ng'embeera gy'olimu teyeetaaga buyambi bw'oba ng'olina enkoko 5 manya nti ezo enkoko 5 zisobola okusasula emitwalo gyange ebiri kandeete ssente za banka nteeke wali obukoko bwange buno obulala naye nga zino zembeesinzeeko so toleeta ziri nkoko nga mutuufu era zogenda okuba nga kwolina okujja sente zigenda okukola ki okusasula oba okuzzaayo mu ki wojjeka ssente akuba wewowoze ssente so no muganda wange gwali eyo wabadde obuuza ekibuuzo ogamba nti mu butuufu ompa advise okulaba nga ngenda mu banka neewole advise njikuwa naye sooka omale okweseetinga omale okgenda otunulire ebitabo byo ebiyimiridde ekitabo kyange kiyimiridde kitya omwezi nfuna miliyoni 3 kitegeeza bwe mba nfunye looni ngezzaayo akakadde kamu n'ekitundu nja kuba nsobola ofiisa miliyoni 1 n'ekitundu zino so tebanaba bazimpadde kyo ngenda kugulawo ettaka lyange eddala okitegedde oba sekyo nazimbadde ekiyumba ngenda kubuukinga enkoko zange ki endala ezo sente zebampadde zimala okubuukingako enkoko n'okukola ki n'okuziriisa naye tobala nti ate ezo sente zebampadde nina okuzikozesa ndabe nga nsasula banka ekyo kigenda kukuleetera obuzibu kubanga tomanya bwe ki bw'osobola kukola ki bw'osobola kutambula so no mukwano gwange ali eyo ekintu kyogamba nti okwewola onkuadvise ogenda okwewola mu banka oba okwongera mu bizinensi neba ya bulunzi bwa nkoko nga zino wemulaba ye naye sooka omale okutunulira ebitabo byo omale okumanya obuzito bwe buyimiridde omale okumanya enfunayo
kubanga sente zino bw'ogenda n'ozeewola nga tomaze kumanya afunayo ogenda kwesanga muganda wange nga ogenze ne weewola sente nga naye nga ne faamu yennyini tezikola ki tezikola mujjukire nti olujja sente mu bbanka weppa wayitawo omwezi gumu netandika okukola ki okusaba sente naye ng'ate era mujjukire nti era mu bulamu bw'ensi muno oba mu mbeera ya bizinensi okwewola kirina kye kiyamba nnyo omuntu okwongerako levo ze kubanga bwe weewola kikuleeta okubanga olina ekintu ky'oteekawo n'obanga eyandibadde nga saving yonze ku lwange ku mbeera eyange kye nandibadde nga saving yange njijjayo mangu mu bbanka ne ngiteeka mu nsawo yange eyandibadde nga saving then nentandika okukwata zino ssente zenzija muno ng'agandibadde ng'amagoba ate ne ngasasula mu bbanka kitegeeza sijja ssente mu bbanka lwa kizibu nzijayo sente mu bbanka nga njagala sente zange ezaawamu oba miliyoni zange 3 ngene ngulemu wala ettaka then ntandika okukwata ku zino sente zange zenzija mu nkoko nzikole ki nsasule mpola mpola kubanga mukimanye nti zino sente ebiseera ebisinga buli wetulwa nazo mu bulamu bw'ensi muno mumanye nti buli wobeera buli lunaku oluyitawo sente zandibadde nga ezigwa value lwaki ngamba sente zandibadde nga ezigwa value nti buli lunaku oluyitawo ettaka lyewasanga nga lya mitwalo lya miliyoni 2 wayitawo omwezi gumu oba ebiro gyasanga nga lya miliyoni mmeka miliyoni 3 ettaka lyo liba lirinye value naye nga sente zikoze eki zigudde oli eyali alabanga miliyoni 2 esente nnyingi ennyo takyaziraba mu makulu agamba awo sikyasobola tuno miliyoni 2 oba mpa 5 kale naye ebbiri sijja kukola kisijja kukuguzaawo so eyo banka wegenda okuyambira nti ogenda kukusikiriza ogenda kusikira ekintu ekyandibadde ewala mu myaka 3 kijje ku mwaka gumu oba mu mwezi gumu okigule then gobe ng'osobola okuba ng'ozzayo mpola mpola ate nga interest yaabwe tekyuse kana akantu kategere bulungi nnyo nti nga interest yaabwe tekyuse kubanga muba mwakola endagaano nti ngenda kuteeramu miliyoni mmeka 2 kitegeeza nti gwomaze ofuna miliyoni za 3 olinako ebintu byo byoguze nga wali ne wanaaba walinye miliyoni 36 yo banka tegenda kugamba nti kati embeera yakyuse obadde osasula naye lyongerako ko kasente okusinza ku guno omwaka twongeremuko muba mwakola dda contract nga kimanyi ogenda kuzeyo sente zikola ki zenkana bwezi tyo so no muganda wange ali eyo togaana kukola ki kugamba nti nsobola okwewola naye weewole ng'omaze okukakasa nti bizinesi yange gyenkola ngitegedde bulungi ntegedde obuwovu neki n'obugga waliwo sente zino wesobola okuyambira mu biseera mu nkoko zaffe zino naddala sente zenneewoli nakano kankakuyisizeeko kategeere nti osobola okukeera ku makya n'osanga kasooli season nga kasooli asse ali mu nusu 600 okitegera bulungi nusu 600 ng'osobola okgenda mu bbanka ne weewola miliyoni 2 bweziti oba 3 n'ozigulamu kasooli ku 600 wayitawo emyezi 2 kasooli yo naaba nga agula nusu 1,300 ogenda kuba osevinze sente mmeka okimanyi nti sente z'oba osevinze ziba zisinga ne interest ya banka zeba yakuweerako tugambe nti kati kaseera akozeewo ng'ogula kasooli wa miliyoni 2 ng'omugula ku nusu 1,300 kilo zogenda okuba nga oleeta ewaka zigenda kuba zenkanankana ne ziri zewa stockinga so awo omulimi oba omulunzi wagendera mu banka atunuulira season nalaba nti eno season nze sigenda kufa banka egenda kwagalamu emitwalo 5 naye singa mba nziggyeko sente zino nenzigulamu kasooli zigenda kunfisiza miliyoni 1.5 kitegeeza nti naawe kwennyini ku sente za banka era okufoleddeko ki amagoba so nno muganda wange ali eyo sijja kugamba nti genda mu banka naye sooka otunuulire bizinensi yo kubanga kituufu okwewola naye sinza agenda okugamba nti weewole nga gwe tomaze kwetunulira mu ki nga tomaze kutunulira mu bizinensi yo bweyimiridde so nno abalungi abandaba nsigadde ndi Eric Peterson director wa Kisa Mixed Farm nsangibwa Buwama gwe ali eyo ngolaba vidiyo eno ngenda kyekusanyusiza kubanga ena kyekuyigiriza girekere like tulabe nga yeyongerako mu bannaffe twagala tulabe nga ne bannaffe abali eyo basitula ki embeera zaabwe abasajja abatusingako oba abasituladde embeera zaabwe ebintu ebimu tebatukola ki tebabyogera naye nze nkubuulidde ngenda kufuba okulaba nga nzija nsomesa buli omu ali eyo
ayagala okulaba ng'akyusa embeera ze oba endowooza ze tulabe nga buli omu akola ki abaako obulamu wabutuusa nga bweyagaza. Nsigadde ndi Eric Peterson, director wa Kisa Mixed Farm, sangibwa Buwama. Mubeere bulungi, mwerawo.